webale nnyo mukwano gaffe muganda waffe mwanyina ffe okubeera ku Good TV emulisa omwoyo. Amanya Sande Yusuf Mukasa Luwama nga ndi ne mukwano gwange Professor Simeon Kayuwa wano Namirembe Christian Fellowship. Twogera ku bulungi bwa Yesu. Twogera ku bulungi bwa Yesu, twogera ku nnyimba za Yesu, twogera ku mikwano gya Yesu. Ate naye nga yeewako obujulizi. Ebibuuzo bye tubadde tumubuuza abasemi bulungi nnyo. Kaakati Professor, munnaffe yakotegatteko mubuuzeeko. Muli muti bakwano bange. Bwembala okuwuliriza ebintu byaffe bino. Ebintu byaffe ne Sande. Hallelujah. Tutindiga olugendo Gospel of Power. Era mwe tujja emboozi yaffe eno twabagamba nti revival tetandise myaka gya 6 gyokka naye yatandika mabega eyo nga Katonda akozesa abantu abatali bamu. Musumba Kayuwa y'omu ku banna revival nga gugudde tuletedde revival ey'amaanyi mu myaka gye6 ate mu myaka gye7 naye n'atandikaawo. Simanyi yatuyingiza mu myaka gya 8, simanyi mu myaka gya 9 naye ba revivalist bangi njiri tobamalayo kubalira ng'asinga obukulu ye Yesu Kristo bwe yatujja mu ddiini n'atuleeta mu njiri enzijuvu eyo yali revival y'amaanyi nnyo. Ate ze bana bayimbi bano to God be the glory, great things he has done. Baddanyu olulidi n'abalabona aliyo chorus abo bona amana kibakola. Omukyala ayitibwa Gibla yali mu Katuliki. Yayagala nnyo okusiiga erinnya ly'enziro. Naye mu bukkakkamu bwo enziro eyo n'egendanga ekkakkana. Yayagala okukozesa olupapula lw'esijja kwogera wano. Naye omusajja eyakuwandikako ebigambo Gibula bye yamuwa abiba bimaze okubuna ensi omusajja oyo n'alwala obulwadde tebugambika. Gibula yani lwaki Gibula yakoyeganya ebintu biri manyi sente zita abantu sokuta abantu Museveni yakyogedde nti bannayuganda basobola okufa olwa sente. Ekisooka she was a businesswoman but he was white. He was white. British. American. Kati bamulagirira bulagiza jawandike ku musajja gwomanyi mu Uganda alabye ebyamugere by'amaanyi nnyo. Kakati yeje mukono yange yamulagira n'amuleeta omita Peter Bar. Kakati batuuka wano ye yali munzenga ndaba mu sente njerere nga tandabamu nti na ene work gwenkola gwa Katonda. Kakati unokusoka ya supporting nnyo in the first place kubanga amanye ajja kuntwaza yantwala ku TVs nyingi BBC TV international gyesayogerako. Kati yesa abantu bamusasulanga sente n'azikozesa obulamu bwe akola business era gagawula nnyo ng'atambuzanga obanga walekita item market item nakitegeera nti atambuzanga bala abazungu n'ekintu ekyokutunda ku katale. Yes. Naye waliwo otuuka calling nekusstopping kubanga waliwo yaŋŋamba nti omanyi batulowooza ffe natwalirayo bakatuliki ab'amaanyi nnyo eyo Notre-Dame Cathedral nawanawa bona ne baconcertinga nti ffe tumanyi waliwo omuntu omu agenda okubeera black pop in our times era Vatican erowooza nti yegwe nebayagera ku ekyo nemugamba sina ddiini. Era sina kubeera mpeeza Yesu. Yali abantu bakitegeera abeesu kutabana ddiini. Sina ddiini bakulya mu ddiini ye structure gye bakulya. Bwe omugamba nti nze ndi mulokole ne sina ddiini. Nalaba Yesu. Abeera confused. Nalaba Yesu sigendi yamu ebyo bye saalaba. Kubanga Yesu si ddiini. N'entandikwa yabyo ebyeddiini sibimanyi. N'ekya Yesu kyo nkimanyidde ddala kyengoberera. Kakati munnange bwe yatuuka ekiseera najja wano amazina okuleeta obutabo obumu tubuyige obw'essaala Mirembe Maria Judenema mukyala wange nabula n'okusesema olungi obumu nga bitadde mu mmotoka nga bigenda biyimba mbufu tubiyige mu mutwe gwaffe. Kati bwe twakoma wano tuteeza nti tulina okumuvaako nengenda mukyalira yali mu Sheraton nengenda September nemugamba endagaano zetwakola naawe ez'okulagana olwali twakakusazaamu kubanga ffe tetujja kubeera baddiini n'emu wadde
akoletera beno bebabe bayimba mbere mukatuliki kakati no bwenagana ninsaza munendagana tusayininga nekigwa bana Uganda bakimanyireyo tebakimanyi banza sayogeranga n'abantu bonna ku muntu yesoga ku muntu kakati utatoka kwekyo nyanjo kakati ebirungi byokka etali byo binyonyo kakati ebi bisoka byomugera ku byako kakati nukinakola ni utatoka wano bana Uganda ne bamukwata abamu abali bayina insecurity olw'omulimu gwange ne batandika okumufuula ne balya ssente nyingi nnyo ne batandika okuwandiika ebintu ebyo byolaba omukazi byowandiika bapastors babiyiya bapasita banno bennyini era abamu nabasonyiwa nabayita nakusonyiye ne bayogedde bubi nogamba ndi musamize nogamba nti nze bambulidde nti gwagambye ekintu naye kati nkusonyiye sijja kwogerako nogamba nti nze bafe wali obuyuba wanga nogamba nti bafe wali emirambo gwate nga bava wano byonna nga yevono nembabulira kale bwe nababulira nembasonyiwa era sijja kubogerako nabagamba sigenda kubogerako ekirungi pa omusumba Serwadda yakuwa Dr. Serwadda yakuwa omwaganya nenjogera Alex Mitala yali aku interview nga noyogera bulungi nnyo Alex Mukulu oyangamba nti professor nsonyiwa nange nsobya nange nasobya nendowooza ebintu abantu balowooza nti bituufu binakola nabikola ng'omuntu abantu banzikize okubeera omuntu ng'abalala kati Serwadda tukolagana nnyo dokita nga bwakugamba ibwe yangamba bwatyo kubanga waliwo akatundu ke nasomamu ngalinga nga yali ayagala okukkiriza naye oluvannyuma n'akyuka twayogera wano yajja tutandika n'ekibiina ekyo ekipya kyalina baffe nze naye praise God tubali mutawana nakamu tuli very friendly mwagala nnyo kakati bino ebyabannamawulire okugwa mu studio byogerako tukiwunzeko kumanga okuba tulina topic wano abantu bankyawe naye kanti kankyogere kakati omusajja omukwano gwange meta Fred Egesa omusajja omulaba ate okola bya police ebyo mumanyi ne ku Facebook yajja naŋŋamba Ogesa nkulamusiza nnyo ku Facebook mukwano gwange nnyo ayogera nnyo ku bya security yajja naŋŋamba ndina mugamba abikola ebyo yajja naŋŋamba nti tugenda kwogera kenkya tikuki tugenda kwogerako ku MT bajja Monitor FM omukyalo oli asasudde sente nyingi nnyo nazwa managing director $10 abantu bagenda kusharinga kono na linnya lyo yajja kwogera nga ave eri ku relay mu America for 2 hours ne mugamba ikisa lwaki nze tebapisi nange nerwanako kakati ngati oli agambye mbo yenga program erwaninga nga yiwayagadde kati abateekateeka kati sokole bune nekwata omuliro nakatabo nkalira wano obutabumbulira wano magazini ngobirwisa kedera sika kutegere kati wampita ni mugamba gwe nga batampise ngenda kusindikayo omuntu wange abeereyo mu meeting kubanga Bible yetugamba nti bamalayika bagoberera abantu abo abasika bw'obwakabaka bwa Katonda batambula nabo kati omukwabo kamwerezeyo ayogere ku lwange kati baba bategese bakikitana bahalira omuzungu omu mu America sawa nya bozatu bayingira bati studio ne kwato omuliro bakwa tuwasigala kantu konna mu studio wadde kakati olinaga no tutekwa butekwa okola program eno ne baddamu okukikitana kakati baba bakikitana bagenda okulaba nga bakulaba kakati nono nago yali decent nago eri wansi nago ngali shocked nyonyo natwaliwe ebaga mtwayo wolure tugenze ku Kaiwa University Kiyu nenga tutunaba kugenda Kaiwa University nakugani nalole yebitabu ebintu ebyo muliro sinzi nakuita asiko okuita nawerezayo muntu tuli mu myaka ebo tuli bakomya program ezendala nayo no ye professor Simeon Kaiwa Mwesiga male yaraba Yesu Kristo
mukwano gwa Yesu sebo njalo kutonera yebitabo bibiri yanziza nnyo Encyclopedia of America Business History and Biography ebiri musibimanyi bana inebaza mbadde nakyo okumala emyaka 2 ekitabo kino aba university bali olwalero naye kambi receiving nga chancellor wa university kulwabwe yes bagita Encyclopedia of American Business History and Biography. Yes. Tukwebaza nnyo olubitabo bino era abaana bonna bayita registering as soon as yes. Opening when the iron and steel industry in the 19th century. Okay, kati ngebyo abana batukole na mabati bochemi tayimbwa insika wetuse tuyetaga kudipeleka kwa zungu. Yes. Ekyo bobale nnyo. In the name of the Lord Jesus Christ. Amagezi gonna tukwebaza. Amina. Gotwadde katula kwongera mukisa. Eso. Wala ibuchifana gospel is the best. Era bazukulu bange bado bagabulieri ba Isaac bali jona okusoma tobasasuza abo tujja kubawa basere kakati mbate jja kwogera ekigambo kimu ku kintu ekya university waliwo abantu abamu university kyenjagala kubuuza ojja kiwumba subject sizosomesa ezisikiriza abalokole okujja okusomera mu university ekikulu ennyo ensonga ya Texas University twali mu America eyo yes mu university mujali nsomesa bali bagita Latin University of Theology mwali nsomeseza nsomesa eyo kakati njafukia professor yes kakati no nibangamba nembagamba njya kutandika university mu Uganda nembagamba nti kinja kutandika njya kutekewo academic program platform yes mutusobola okusomera okutereza ebyasoba mu philosophy ebyasoba mu philosophy ensomesa yentegera y'obulamu kakati nga sociology yo era ebangeria enkolagana n'abantu mutukolagana n'omuntu n'omulala psychology kigala magezi angeri omuntu yatambula mukati nga bwendaba waliwo ebintu ebimu ebikoli munda ebyo byolowooza byegwe ne butabyogera ku maaso g'omusolo okubiraba psychology munjo kati no ekigenderwamu nga twagala tuyimire ku platform nga olina degree eri recognized by the world eri abalokole n'abatali balokole nga degree oba PhD nga eri recognized ku platform gwosobola okwagiwinga nga olina all the wisdom n'amagezi gonna ge balina era nga oli authority mu area eyo eyaabwe gye bali mu authority kati nga twagala tubeere nga ne university egenda okuwakanya ebintu ebitali bituufu byewaliyese ku ntegera y'abantu ebitali bituufu nga siyaga byonna binyonyezako nebimala nga biki ebibinjawulo ebitali ebirinyisa Katonda okubeera nga ye yatonda ensi n'okugyawo ddala endowooza nti twava mu nkima kati wakola research enene nnyo kati abaana ba university ngaawo bajja mu university yaffe balina okugezaako okunoonyereza twavaawa okusobola banatuka Katonda yatonda nti something nti something ekitaliiwo ekirabika ng'ekitaliiwo kisobola okukola ekintu ekiriwo kakati Katonda atalabika bw'ati mwe mwava ebintu ebiriwo is a self-existing God omwava fefe nabaliwo kakati ngekyo that's long subject tumenyere mu subjects universities ezisobola okusikiriza zonna kati nga balabe za business eza computer eza tugenda kusomesa ne ku public health kusomesa abantu kubanga abasawo kugamba nibala bingi nnyo bifaanana bwe theology mwali of course wabika bibiri waliwo ayita mu National Council for Education waliwo ayita mu United Graduate College and Seminary nayo eri linked to Kayonza International University nga degree yo naye eva mu America yo kati mu theology mulimu ebintu bingi mulimu okutegeera okwogera mu bantu okutegeera logic okutegeera okulizoninga okutegeera amateeka nga bwe gatambula administration y'ekyaki
okutegeera nga bwolaba tubita homiletics ebyo byonna ebintu ebitegeeza ebifuula omuntu highly intellectual, because theology, if I tell you the truth, it is one of the greatest subjects ssatu ez'amaanyi ennyo: theology, medical science, n'ekyokusatu law. Is the greatest subjects of history esinga okuba respected. Nakati ezo zonna theology mulimu ebintu bingi, ogenda okuvaayo bwoti olina power mu bantu ne authority osobola okukola anything. Ebintu fana bwe bityo. Kakati professor, kino si kikubuuza lwakuba sikimanyi, kibuuzizza abantu bangi benkyazizza, naye olw'okuba ogudde TV ebeerako abantu abapya nga bw'osumulula taapu y'amazzi gano agayisi sige gaba gakomawo naye amapya ge gaba gajja. Bw'oyogera theology eri omukristaayo eyakalokoka oba omutegeeza ki? Theo kitegeeza Katonda. Theo Katonda omu. About studying about God. Yes. Theology. Ate logie. Archaeology ye gundi nga bwagamba ism ye noun Pentecostal nga bwagamba nti olulokole oba abagobera Katonda. Theology nga bwagamba abagobera Yesu Kristo babayitanga people of the way, ba Christians of the new Christians way. Kati theology abagoberera Katonda, essomo erikwata kukumanya Katonda. Ekintu ekyo depth ey'amaanyi ennyo. Basitande naboona ekyo nakyo yakinziramu bw'atyo, kitadde essomo erikwata kukumanya Katonda ate ebuziba. Naye abamu bavaayo nga bakyuse, abamu bavaayo nga n'ekigala banywa, anti kisinza ku bantu abasomesa, abamu bavaayo n'abakazi ne bagoba. Anti kati ate abo bakyangu waliwo kumanya Katonda waliwo byetasobola kukola. Kati nga bwolaba nze ekintu kya Bible nkisawulira bbali, nimba n'ono Katonda gali wano nemumanyanga mukwano gwange, waliwo bitusobola kukola kubanga Katonda alinga eggulu wala wasande buli mukwano gwange. Basi ebino ebitabu byebawandiisa biki byenkumanyiddemu nembivaako netubeera n'omanya bumanya sande. Ekirowoozo kiki ekiyinza okusanyusa nenkuwayo kacyayi nenkola biki. Kakati Katonda ono ali deeper than just a word. Omwana gyamumpeyo kacyayi akalala kano kawoze neerabidde. Katonda bw'omusomanga essomo takuyamba. Katonda oteekwa okumanya amaanyi ge n'ogadipendingako. Katukome ku ekyo kya university. Webale nnyo okuleeta university mu Uganda. Mukama akuwa omukisa. Eggulawo ddi? Kati tukyali mu bino byagondi COVID-19. Kasa president ate amasomero ne gatandika okusomesa. Bwe binaatuukayo mu December. Simanyi kati ebyo tebijja kutuukayo. Kati gwe tumanyi kusaba. Biyinza okuyingira mu politics. Ne bituuka eyo sebo wendinze nja kusaba. Ekyo kisabiri. Kiki kyamagero kikyoyinza okwogera ku Yesu ekikulu ennyo mulamu bwange ekiyinza okwewunyisa omuntu n'oluvannyuma kyogereko osibule mikwano gyabo. Oba asobola okubiga n'ebiranga bisatu naye nga wamu dakika emu yokka. Ekisooka ekyasinga okuneewunyisa ennyo olumu lwe nalaba Bin Laden ng'agenda kukola ki kuttibwa. Abantu bonna baali wano mu kyaki n'abazungu. Ne mbagamba ku lwokuna luno naloosenga Bin Laden atiddwa ng'ali mu kizimbe waggulu. Tiwamulabye otya nti nayimidde waali nemugalekera okola n'abantu ba Kristo. Nataliwa nze Yesu simumanyi nange nze nsiiba biki. Amugwa ne kuba waggulu lwakyuma ne n'afiira waawo. Kakati nemugala nejja kufa olwokuna olujja. Abantu ekirooto kya Bin Laden okufa kyava wano. Ninga abazungu n'abantu bonna bali mu kanisa ne batya ne basijiikirira. Kanisa kyeyo? NAU. N'Emirembe Christian Fellowship. Yes. Lwalwa Monday. Kati n'abazungu baali baze kusomesa wano baali bangi. British people ne bana Americans abamu. Kati tuba tugenzeyo ku Java. Tugenda kulya kyaggulo wali mu Java. Bw'oyogedde ku Java n'ezijjukira firimu ya Osborne, Java Harvest. Kati olwatuuka eyo eriyo limu nga kunakumatya. Twaga nga announcement eyita Bin Laden
afudde abadde mu kizibe obumu ekyane muyisa nnyo anti abantu baffe wano bazibu mu Uganda ate si bazibu tubanenya bwe balaba profesa nga buli kimu aloota kiroote baga nti sekalootera afaanana atyo oyo anti siroota bitaliimu ekintu ekituufu kitera okubeera proof tukiyita mu kusoma tukiyita truth, logical truth. Kasite ekintu kyoyogera n'okyogera mu advance. Okay, nikyembadde n'okugamba nti nekibeerawo ekirooto kiba kituufu ng'okyogedde advance erisande olisande naloose nekibaawo nekibeerawo n'okinyonnyola mu bantu abangi kale naye bwe kimala okuyita n'okyogerako tekina nsonga lwaki tekyogera kati no kino n'abantu bonna baaliwo baali bangi ekyo kikizzamu amaanyi kati ekyo oyinza okwogera ku mannya gaabo abaaliwo boyinza okujjukira bonna bokyekiwono baaliwo bonna church bonna pastor kamya mkyala wange wona pastor kaungezi buli muntu yenna gwoyinza kulowooza n'oli oli ali mabega kamera yo doctor oli bonna baaliwo Dr. Derrington omuyimbi mutu wakufaananyi kye bonna baaliwo kakati ekisinga okuntiisa mu byonna njagala ekisembayo kakati ekintu ekyo bantambuza nali ngenda banambuza Pentagon enkadde eri ne banambuza yonna nakyali eri mu 2000 nentambula nenjirambula nenvawo nengenda nengula ebyuma ku World Trade Center omukyala omukwabo benali nabo bamita Tex Caladrola abeera mu New York tulina kuwesimu oluvannyuma muceekingako kati ne mugamba nti Yesu amugambye nti ebizimbe bizimbiddwa bana basajja ebinene bwe biti byewuunyisa nnyo okuba nti temuli n'ekimu ekimukulumiza obukanisa butini bwe buti and there's little faith in the country ate nga baali bava mu America okufuuka mu Bungereza okufuuka Abaamerika kuba mu Europe bajja basaba abasooka okujja balinga 26 ne basaba ensi gye bayita America kakati okukiza okwo kwasooka akoliruddawa Yesu n'agamba n'olwekyo bagenda kubonerezebwa agenda kubawaayo maanyi ga Sitaani Yesu yakyogera yagenda okubawaayo maanyi ga Sitaani g'omulabe waabwe mu kifo ky'okubanunula agenda kubaleka bulesibwati omulabe bakole ki abakube naŋŋamba nti dduka mangu ove mu nsi okwolwo zaali nalambula 34 kati kulo nga 7 nenvaayo natuka ku airport Heathrow airport twalina Dr. Sia ne secretary wange bamuyita Barbara Katimbo ali mu Boston kakati batuka ku airport nga tujjudde amaanyi Yesu Kristo nga ndi naye emisere nga ndi naye ngamba abantu bali nali ncheckinga in ne bangamba tojja kugenda kubanga olina luggage nene toyinza kuyitawo wano tukkiriza professor tubuliza yede kankyogere luggage nene bwona gezaako okulaba nti luggage eyo ogiyiwa kikolo ki ne mbaga sijja kugiyiwa njagenda nayo ne bagaana nenga kale ejja kugenda nakubadde nga tamukoze ki ne mugamba nti who is the pastor mugamba nti ama pastor who is the pastor to hell with the pastor ngo bamanya abazungu babeera kakati nesigala amba ne balangirira dakika 2 10 zisigaddeyo 5 zisigaddeyo 5 bwezatuka bweziti ekiranga ekipya ne kijja aba enyonyi badde Sabine egenda eva wano ogenda mu Uganda ngiyita Brussels tekyagenze waguddeyo strike ku kisaawe kye Brussels abasajja ne bajja straight ne baga tujja bakiriza kale mugenda ffe tujja bwa ne hoteli ki tugende ku Sunday mukiriza nti kale ne tugenda the next day ku Saturday ne tugenda tugule ebifebera mu London ne tugattako ne kitala kakati ne ku Sunday tujja ne tuyita obulisi ne batuwusibula ne tugenda era ye lugendo lwasembayo lwa Sabina neegwa era Sabina tekyakola kakati lwasembayo kakati bano bakyali ndi mu banka wano 11 9/11 oli omukazi nakubira essimu nangamba tunula olaba ebizimbe byawadde yogerako byonna biri ku ttaka 9/11 bya Pentagon
Emboozi ya Professor Nene Baneka tukutulirako wano ekisemberayo ddala. Programu yaffe ey'okuna mu background balaba abasirikale abeetawula mu ofiisi ya Professor. Abalaba ba brigadier, abalala ba sergeant, abalala ba captain. Oyinawo barracks wano. Abantu abo simanyi lwaki bajja. Omu yali mugenyi. Yes. Nina nalinda wano. Nalinda. Yali brigadier alina ensonga ze. Omulala bamuntu okuyamba okukola mirimu wano. Ate mulokole wano. Ate mulokole. Is a pastor. Wanga ati musumba. Musumba wa wano. Musajja mulungi nnyo. Kali bayamba. Era yabadde atuvuga. Bayaya. Okutuleeta mu kiseera kino. Ndowooza eri negative wasekale. Esaana ebeere ya mirembe giri. Nina kuza abaserikale babeera bantu ng'abalala. Naye ate yogera ku balokole nga tumaliriza. Abalokole abateeka abakubi. Ba bodyguard mean faces. Okwepanga okweragalaga kikyamu. N'obuzindalo ne bamutwalira. Ekyo si kituufu. Naye okuuma obulamu kitegedde. Tukoza sanitizer. Tukoza tugalawo enzigi ennyumba zaffe. Yes. Ani atuyambe okubeerawo? Musirikale. Musirikale saba evil. N'olw'ensonga abalokole twetaaga abasirikale. Ne papa abalinda waliyo temple mu America ya Pittsburgh. Bali awo omusajja nagenda yingira munda n'akola ki n'atta abantu. N'olulala nagenda n'endoota ekirooto nga enkya ngenda kufuna. Twali tutudde omukyala wange kusanga mukaaga. Sasa nisiroota. Ninga nti ndaba abantu nga bateeka okujja okunumba wano nga mbuulya kusanga mukaaga ku Sande. Kakati nga security bakitegeke bakuume ekifo. Nze ngenda ku WBS bwe nagenda okukomawo kusala bali banasuubira okuba nti ndi mukyaki. Omusajja n'ajja n'akuba omuntu yali abuulya bamuyita pastor mu luya. Nakuba bano basajja Bakyagulanyi ono muyimbi Kyagulanyi Sylvester nakuba n'abalala bonnabo nebagenda ne mudwaliro kataba ffe n'okufa kali nze nalyo denfa naye kati kyanyamba bwenajja wano nagenda eri mu nyumba waffe saagenda mu kyaki omusajja tumukwata mama we neyegayirira ntumusonya naye abalokole waliwo kyaki saakujogera yali abalokole yali etegese omusajja oyo ajja nkuba nzite kwa kana nyamba hapo nolcho noli wala archbishop bali okoza archbishop bali omutaluli wachacho Uganda mikwano jo abo abagugudde bakwagadde nnyo sibagugudde bokka nina aba namikwano janga bali ku Facebook omanyi cha program ene etandike iyo nakafuna emikwana abanegase ojja kubeyongira no mutu gemanyi mu kanisa muno ongata kaongezi awo ne manya ati oyo .com nyoyo mchalo ye Uganda wafe kaongezi tukulamusiza nnyo program byabadde tumanyi mu gugudde basibuli banange sisobola kwogera byonna nebimalayo ebintu byenda bingi nnyo nekyetagisa nze lumu mujje tukyaleko naffe ate mukyaleko nomukyaki tukyazizza ku gospel church jajja waki ffe twajjanga mu revival twajja lwakubanga bali baweze byonna ate Mukama natuyamba okukomyawo byonna kano ye revival yaffe yeWempe ne bano basookera ddala nolwekyo Katonda ab'omukisa mukize Yesu Kristo oli yennyini ow'omuggulu oleme kutula butulizi nyukuta n'okisoma n'ogamba kanjogere kino okize Yesu Kristo omugulu oyo gwe bakwatako ku kyambalo ky'omuntu abonyezebwa oyo ye Yesu yennyini omutuufu ye Katonda yatonda eggulu n'ensi. His thumbnail is on everything that you see in the world. Oxygen kuli kuki kano kansabe onaku lwa leero ayina thumbnail buli kintu kyonna ekyatondebwa akuwa omukisa kubanga Yesu oyo mukwano gwange kambere kasajja katono kaddugavu nfaanana ng'ennumba naye njogera ekituufu Yesu Kristo mulamu kyali n'olukyo mu linnya lye. From my heart I'm praying for you all wherever you are. Katonda bayambe na kino kirwadde kino kiyozebwewo nga boyoza enfuufu n'efuluma awantu mu nyumba tumenye emirimu gyaffe Museveni Katonda mumukisa olw'omulimu gwakoze ne gavumenti yonna wamu ne Minister of Health. Hallelujah. Tukwebaziza nnyo Professor okubadde musajja muwombi kwata omusanyufu omuyimbi ndabwe ebibuuzo byaffe ebirungi ennyo yapa amanyo agaseka. Hallelujah. Gugudde TV. Yes. TV yanjiri. Yeah. Twetaaga mu supporting mu bya kamera mu storages bintu bingi nnyo no go onine mikisa gigenda mu America
tuleteyo kamera 50. Amerika ekyasobola okugendayo osobola okugenda mu Amerika eyo. Okay. Kaneke katika bonna abatuuliriza. Yes. Ffe tusobola kubulya njiri nga tewali bintu bikola. Nga tewali bintu ebyo. Munoki mulowooze kula mmwe. Mubeere nga especially musabe bino tulimu. Amina. Tunabo omukisa. Katudingane nate n'omugenyi ajja ku Sunday jane programu y'omusumba Professor Kayuwa ebadde ey'omukaaga era esembyeyo. Sesembyeyo nga tuteekako nti forever and ever amen. No, esembyeyo omuzungu kyayita meanwhile. Erinnya lya Mukama Luwezi. Katudingane nate ku Sunday jane n'omugenyi Katonda. Muganda wange mwali wanta ati Katonda kumukisa. Amina. Demme no buloco si ne vicciula muse